kubanga the invisible kuba ne visible invisible azabayimbi bamanyi banga lungalimate nabo bebanchokoza nze sikyokozangako no ate n'oyo abanchokozera bansanga nze mubuuzaako kubanga yabanyinako obuzibu sinze bankolaki sinze bankomunyinako kati mubuuza obuluusi ayinza ganda buganji naye nze omuntu nga yanchokoza siba na nsonga lwaki basimubuuza siba natagulwa nsonga okusinziira gyempise ekyasinga okubonyabonya famire yange waliwawo akati nze bwe sikifunamu kyakuyiga nembulwanyisa bamusiga kati sobola kubanga ndi mu lutalo okulwanyisa bwavu ate nenzira mu lutalo zijja kunzisa emabega. So I rather avoid it and I keep on in the mission. You understand? To change the story of my family. You understand? Ate bwe njogera family kati nene yange n'abo bennyini abangoberera kuba they look up to me. Bwe mpita mu Buganda nabo bagamba Wayitika nabo bakubayitanga. Bwe mbuuka olusozi nga bagamba gubuukika nabo bajja babuukawo. So kati nafuuka eddoboozi ly'abangi si nze nzekka ng'omu. So I cannot focus on the to keep on spreading love. Era omuntu yenna ali eyo ng'agamba nze kenzo simwagala ze nkwagala kuba sikumanya alisimanya kyakubuuza. Nze nkwagala okiraba kijja kuba erigwe okugenda mu maaso ng'onyingira omuntu atalina kyakola naye nga nze nkwagala kubanga nze nina mission yakukyusa story yange nange nve banaku wabula nange atandika okunjogera kaki ng'omuntu mbantu era famire yange nve bakikubira enkozalo nga bwekitandisa okweyoleka ennaku ze naye ekyo kizze maze okukikolerera era eyo mission kwekyali eyokulwana n'abantu sibiriiko oba ekitegeeza buli ali eyo nga nyinako olutalo sikugaana kuba buli muntu aba n'ensonga naye nze nkwagalira tukyatambula si bwe kiri abambeererawo ne mulwanirako entalo gemba n'egyesiri mukama bawa omukisa Nekudani okwogera n'ettiimu yange bano abaana ne mbagamba ddala muntu avuma abantu nga tebalina kibakoze kibamukoze temuvuma abantu bawe ebitiibwa oba okitegeeza kubanga okuvuma abantu oluusi si kirungi ate okukyokoza okuggyako ng'oli azze n'akwata aki okitegeera omuntu yenna bw'akwata aki ng'olina okubaamu ne kaserefu ki defense bwe bw'otaba nako kitegeeza ate naawe oli mujeganye Osege, nga wadde bagamba nti wakumuli nakukyusa neno bakube emisibi bilivingira okuba wano ogenda okuza obaokulinga mukwata ofaaki oyinza okuba oli mulala lugube owagudde eddalo kati nga wetaaga buyambi osege obuyambi oyinza okufuna nga nkuddiza luyo kakane oba kupe kapinikiina oba wetaaga buyambi naye obuya kafasite eryawo You understand? So, kubanga honestly speaking, sikirungi kuyiikiriza nti Katonda takola ki naye ate senga bamenya oluggi bayingira noluuyo bw'oteerwanako ne bakutta todambyako lima kubanga kubanawo batebanyi weerwanako ne bakusinza businzi ki maanyi mutiina waggulanga oluggi naalugula ekifuba yabamulabe naye nze saagala nnyo omuntu alumba muntu okutandika spread love kubanga mukama yatutuma mukwano kuno tunakutuwa mu bungi ogaba omukwano teguyinza kuggwako ne bwogaba lwali bina osigala okyaguyina mu bungi. How beautiful. That is very beautiful. Let's keep on spreading the love. Let's promote the good spirit. Let's make people better in life. Tugagawaza abantu nabo abantu ng'ensi eno bakisimayirangako gwegwo omulimu Katonda gwe yatutuma si bwe kiri naye ndaagala nnyo ebigambo byo nyina bingi lwansonga mbaagala nnyo you know how much I love you people naye olw'obufunda bw'obudde tukyalina okusanyuka tukyalina okunyumirwa njagala tulye kamere then mukuba omuziki paka olwolaako kirabu yaffe ebyuma byafaamu nadde njagala mukuba ombali paka ku makya naye nakatumiza okuba ombali paka ku makya kubanga wano tulika si bwe kiri ate bamanyi muli baana balungi temulina mpisa mbi oba ekitegeera. So please enjoy the rest of the evening, feel the vibe
mwagala ne mpozi n'abantu bange bano abali ku mmeeza wano mbanga mwina we mbasanze mbabuuzeeko bantu bange ddala mwebalire ddala bannange Mukama nawo omukisa kikyesiyogedde sijja kwogera nnyo kubanga empati ya tiimu edikeya